Ebya Abba Marcus ate byo biyingiddemu n'abakulu b'eddiini era bagenze ne bagamba nti kati omwana yes engero zigenda n'okukyuka mu zino ez'Abaganda nti omwana ayina ate kati okuba engoma era omukulu asobya era omwami ono gwe mulaba avuddeyo n'agamba nze nalabye bino ebintu ebigenda mu maaso naye ate omwana oyo kye yakoze kirungi nnyo ffe weetuli era tukisupportinga era Abba Marcus wakoze bulungi nnyo. Nkwana, welcome you to my channel. This is Patricia's latest and it is Trisha here. Make sure that you don't forget to subscribe, like and share. Tap the notification bell so that you can be notified whenever I upload new videos on my channel. Omulembe omupya guno mufu. Abasajja abakulu ne badda mu parliament okulwana ne bakubagana ebigwo. Engero z'Abaganda kati zituuse okukyuka. Abana Abaganda baga nti omukulu tasobya si bwe tugamba. Kati omuntu akubye munekikone mu parliament ebyo biba bikyakola amakulu. Ti omukulu tasobya. Abakulu tutandika obbagambako. Mwawulidde mutabani wa Chameleon. Abakulu bwe muneeyisa obubi tugenda abaana mutandika okugamba ku bakulu baba beesitaza mu bagambeko. Kati ebintu bikyuse ne gw'ozadde akubira engoma n'okola ki? Abavubuka temukkiriza abantu bakulu kuba misiriddinga. Batandise okulwanira mu parliament mu bagambe oba bibalemye mutuule wansi. Kakati oyo aba akuyigiriza ki? Omukulu ono agambye abaana batandika beatinga the drum, abaana bakube engoma era omuzadde bino eby'Abaganda nti olugero olwo lw'Abaganda nti omukulu tasobya agambye kati olugero olwo lujjanga kuba luddako ebbali nti wobanga okoze ensobi omwana wabanga yasobola okubeera nga ate akunenyaako akunenye lwansonga era mujja sigala mukola ensobi zezimu nga mwesigama ku lugero naye nga mukwano komenti nga ate kukyolowooza omwami ono kyayogedde ekirala. Don't forget to subscribinga olikinge osharinge ate otapinge notification bell lwansonga ojja kuba ogetinga notified buli wenteekayo amawulire amapya ku channel yaffe eno. Thank you so much for watching. Bye bye.